Musajja nsanze ku makya mbadde mba South Africa ne nkoma wano ne nnoonya kasente nga sirinawo ne ngenda ku ATM eri awo kumpi e Bukoto. Kati KTM mbadde nagituulidde nga nkateekamuweeka. Mbadde nabadde nvaako bweru nakomyewo kiro. Kakati ne ntuuka ewaka nga sirinawo ku sente bulungi ne ngenda waliwo ATM eri awo e Bukoto eya DFCU. Naye nga akananka kange bakazza kagundi bakazanga waliwo akasente kenjagala ninga akangende kololo ne nfuno wakapicya ntwale kolo kati abadde alina wantadde ninga akanteeke wano mbadde ndudde okolamu exercise ntambule ngende ku DFCU eyawali ekololo waggulu awo kakati mbadde nja ekololo mbadde nkyatambula ng'omusajja ntaddewo emmoka ne mpitako ng'eri nambalesi teriiko namba nze njiraba ndooza motoka zinempya kakati ne kirira ne komawo era ne mpita si kitute kati bweyambuse ekomeewo muli vansi ng'eringa mugundi mu sipiidi kyena nebadde enkuye nembuka nengweri neweta omulu neekomawo era enkube kakati wabaddewo abasajja babiri ne bakuba enduulu awo ku Kiira Road awo ne bakuba enduulu kakati omusajja naliweta omulundi gumu n'agenda n'ekiwala zima kati nze mbadde mpeddemu ade manyinfudde batte manyinfudde nenkwata nentambula kati bali abasajja abadde bamanyi ne bangamba onalibo kiki ekigenda mu maaso tolaba nti n'olwaleero oluwonye genda ogira abasajja ne bakomawo emirundi ebiri babadde bakutambulirako naye nga gwe tokimanyi kwanze mbadde naakadda mbadde siriiwo nga bwe manyi mbadde mpitiddeko ene bbalibbali ngende ku nnanka so bati obadde bamaze ssebo emirundi ebiri nga bakomawo muli vansi eya waggulu ennyo ate mmoka yabwe teriiko namba puleeti n'emabegakaawo babadde banzise n'emabegakaawo ndowooza mwalaba we najjula omusaayi zenna kakati naakayita ku butwa emirundi etaano naye gulu eno sipiidi gy'abadde aleese abadde amaze kubanga ate siri sitongo mbadde wiiki sipiidi gy'aleese ensonse bakkaalize namu n'akomyawo ey'okubiri ekigendererwa tebadde accident babadde bazze kukusaanyawo busaanyi kati osobola okukola accident ng'okuba livansi emirundi ebiri ku sipiidi eyawaggulu ennyo n'otuuka eri n'okomawo emisinde n'olinaabuuka n'ogiweka n'okomyawo era emisinde n'omala n'ovuga n'ogenda ng'oli mu namba leesi ng'emmoka teriiko na namba teriiko namba fuleeti zino zito Toyota zine Land Cruiser pickup ate kati munange nze nkugambe nti era waliwo n'abantu bange bangambye ekirabika bano badde bakulondoola nga bakutambulirako sigina mukuumi nze bwe nsaba nze Katonda yankuuma bwe mwamye emirundi gye mpise mu kufa miyitirivu emirundi gye bwe gye naakayita mu kufa miyitirivu nye gy'obutw asibala n'emabegakawo baali banzise era mu accident emabegakawo zibbanga naye kati ono abadde amuli kati n'olwekyo nga bw'omanyi era byonna ffe tusobola okugamba nti twekuuma naye Katonda yakuuma kati emabegako awo asikaali yandaga waliwo omusajja era ebibugo bugo n'abitemuka kakati nga nze manyi nga bw'omanyi ti asikaali alowooza nga sinagende South Africa ennaku ezo nga asikaali agawaliwo etoto agenda obisikayo nga baataddeyo ebibugo biko birimu ebisiribasiriba birimu bikiikiki naye kakati okugulu ne kunnuma eddakiika ng'ana ne ngamba asikaali waaki wabadde tewambuuliddewo nga sinabuuka bintu bino kubanga obirabye nagamba nti no ntimya I thought that you always send the mechanics to work on your car so that those things were put by mechanic. Yeah, but then you'll just...